Jebaleko Faaza. Kale ssebo. Ye. Naawe jebaleko ssebo. Kale Faaza onoosonyiwa badde naatera okukutomera. Owange. Badde nsaba kundaga wali paakingi. Ne bw'oteekawo tewali buzibu. Kale. Omanyi eno mmotoka ya muwala wange. Muwala wange munnange yansooka okugula emmotoka. Tewali buzibu. Essebo. Kakati Faaza ekibadde kindeese. Baŋŋambye olwaleero kubatiza baana bato. Era muna ekyo tusibye tukola. Kati nange badde nze kubatiza muzzukulu wange. Tekirina buzibu. Tubasanyukidde. Mumutuume n'erinnya. Kale ery'oluzungu lyoyagala tumutuume. Ery'eddiini. Kale kati omwana agende omuleete tutandikirewo tewali kulwa. Essebo. Mulina wano. Abange. Mulina omuzzukulu. Kibebbi kibbuji. Uno maama we yamukozeeko baaba. Ali ku sitiiki buli kimu. Yoyo omwana gwe tugenda okubatiza leero. Ye muzzukulu mubatize mumuwe erinnya ly'eddiini. Ye wawe kanewe ye wa kikula ki? Kasooke kula muwala. Muwala. Kati kidindi amuko katono. Maama we yamuzalamu amubatiza. Maama we? Sinnaba kumubatiza maama. Ali mu myaka ng'emeka? 2.5. Maama wono omwana wa myaka 2.5. Kati lwaki ye tebamubatiza? Nanti bwe nalaba nga azadde mu mwana munne engamba kati ate nfaayo ky'okumubatiza. Ne mmuleka. Katubatize omuzzukulu ye. Kale tekirina buzibu.